Nakomye nga njagala kugenda eri omwami gy'akolera. Kati bazadde be ne famire ye baganda be nga baŋŋamba naye ddi tewandigenze, lwaki oyagala okugenda eyo? Nze nno ng'olwo sinnamanya nsonga lwaki baŋŋaana. Ngambagamba lwaki sigendayo, kangende mbeere ne taata w'omwana tubeere eyo ffenna nkolere ng'eyo. Kati nga ŋŋamba brother wange nga tusengula bizinensi tugitwala erimbu. Nga munnaye ŋŋenda brother wange nno yeyampa transport, omusajja yannyima ssente naye munnaye nze olw'akajanja ne neetwala. Kati nga nfunira ennyumba nga rentinga ennyumba ngenda nga tuteekamu obuntu bwe nalina ye buki mufaliso, katandaalo n'engoye. Kati awo nga ngulira TV nga mbeera awo ku ebyo nga mugamba nguliraako ku bintu mu nnyumba, ekitanda, entebe ng'agaana nga buli kimu omukakabukasi nga buli kimu omukakabukasi. Kati waayitawo like nga wiiki emu n'ennaku ezigwamu. Kati o best friend wange naye gye yali abeera era eyo ddiru gye yaliko taata w'omwana. Best friend wange oyo ye yagimufunira. Kati nga oyo best friend wange aŋŋamba nno ddiru nina kye njagala okugamba kuba ye yali tankweka. Nga ŋŋamba baawo ojjukira omukyala bulijjo gwe boogerako konzaani. Nga ŋŋamba towulirangako nga mu mboozi nga bagamba omukyala kamuyite si, nga boogera ku linnya lye bayita si konze bulijjo nkiwulira. Nga ŋŋamba okimanyi nno nti mujjawo, konze ekiki? Naŋŋamba mujjawo nze baali babinkweka naye nga nkiteebereza. By the way okuddako emabega kati nne we namala okuzaala omwana oyo best friend wange yagaana muganda we okusula n'omwana, ng'era nze nsula n'omwana nzekka nga tetukyasula na musajja mu buliri bwe bumu. Kati nga nze neebuuza lwaki baŋŋamba nze simwesiga naye nga nze sirabawo nsonga lwaki nsobola okudawutinga omusajja. Kati nga ŋŋamba oyo nno si mujjawo konze wangi. Naŋŋamba mujjawo ate ewaka buli omu akimanyi nze baali babinkweka nga bamanyi wenkugambira wembimanyira ŋŋenda kugamba. Konze ekiki? Ne mubuuza ne mamaamu akimanyi. Naŋŋamba ye yasooka n'omulaba era akimanyi bulungi. Konze ekiki? Naŋŋamba ate nno mu byonna ye yakusooka mu bufunze nga ye mukulu. Konze wangi. Kati awo we yabiŋŋamba ebyo saasooka ku ki bane Mr. Sozi nga neesiga omusajja. Ng'omusajja ekintu kyaŋŋamba nze kye ŋŋenderako nga mmanyi kye kituufu. Kati nga akomawo bulungi, si kukomawo nga nninnya nga ŋŋenda ku mulimu gwe nga ntuula bulungi. Mukama yannyamba nasanga tali bize nga mmubuuza omukyala si omumanyi? Ko ye mumanyi. Nga mmubuuza omuyita otya mukyala wo? Omwami nanziramu nambuuza obadde oteesa otya? Ne mmugamba njagala kumanya mazima mukyala wo? Ko ye nti ye. Kati ogenda kukola otya? Mr. Sozi nawulira obusungu kubanga nze mu kukula kwange kwonna nali neewala era ne we namufuna namubuuza tolina mukazi nga ne wabyaba yandi. Baklanti baffe abalungi Lembero Properties tubaleetedde eka 1 ku Mityana Road we bayita Ettanda. Otambulawo okuva ku main oba n'olinyawo ka boda ka nusu 10. Ndowooza mugiraba bulungi. Kuliko already emiti osobola otandika, kuliko emiti, kuliko ebimuli, kuliko n'ennyumba eri simple. Ettaka liri flat bulungi, osobola okukolerako buli kimu ky'oyagala. Emiti giigyo n'oba ogamba nti ogenda kuzimba compound already yiiyo mulimu ebimuli eka emu ku $4 million.
kyapa mu ngalo kyapa ku mmeeza eka y'ettaka yiiyo eri flat bulungi neighborhood mugiraba amasanyalaze we gali n'amazzi nali neewala era newe namufuna namubuuza tolina mukazi nga ne wabyaba yandiŋŋambye nti nalina just girlfriend nali sigenda mukkiriza nga sineewala oyingirira obufumbo bw'abendi kaakati Mr. Sozi nga mmanya naye already nga nina omwana ate nga siyina next kati awo bwe namanya akamanyiro konna we kaatandikira wali yali antyatyamu kubanga nali simanyi kati nga ntya like nneme bimanya nga akyabinkweka kati we nabimanya n'alaba nga takyayina kyakutereka n'atandika okunjooga. Mr. Sozi ng'abaganda be ne maama we abaali eno mu tawuni ng'ekyali kibagambisa mbu nno tewandigenze ng'omusajja yatwala dde omukyala kuba n'omu bonna baali babeera eno mu tawuni kati eri ennyumba gye yaŋŋamba mbu babeerayo abantu basatu in actual sense baali bafumbo n'oyo omukyala tewaaliyo bantu basatu nga we yali annimba kati n'okuddako emabega kati nze birthday yange eriyo ku Valentine 14th Feb kati omusajja yantegekeranga like nga wanaakutegekera birthday aguze keeke agambyekawo ku baganda ku bantuntu mu kucelebratinga kati ng'ate ye ng'agenda nga ngamba sigenda sulawo ngenda sula eri kati nze nga sigamba kaale era sacelebratingako birthday nga waali kati ndowooza awo ng'alina okugenda abeere ku Valentine ne mukyala we nze munnange nga simanyi abasajja babi kati waneeno wonna baganda be we baatwaliranga omwana mbu bagenze wasenga Mr. Sozi nanyiiga ate we nabimanya baganda be baakimiranga omwana nga muto mbu bagenze wasenga ng'omwana bamutwalira mujja wange ng'abeerayo asiibayo bakumawo kiro ssaawa 6 simanyi nze singa oba omukazi yalina mubi simanyi kale natya kuba omwana wange naye nga baganda b'omusajja bamutwalayo nga nze simanyi ne waneno omukuŋŋamba mbu waliwo abantu abagenda okujjaawo Mr. Sozi omanyi obeera ne mujjaawo ng'akumanyi n'erinnya lyo ng'alimanyi n'ebifaananyi byo ng'akuyina akumanyi naye nga gwe tomanyi nti olina mujjaawo nga tolina ky'omanyi ng'akimanyi wazaala n'olunaku lwe wazaala alumanyi nga ne baganda b'omusajja bamuwa information n'omwana nga be bamutwalira kati Mr. Sozi kati ne wali mu kuŋŋamba mbu waliwo abantu abagenda okujjaawo baleetera mwana birawo bya birthday nga yali oyo mukyala ng'omusajja yeewadde naye amulage ne wembeera ajje ewaka wembeera jjukira nze simumanyi era nandimwaniriza nga mukwano gwa musajja kumbe mujja wange kakati Mr. Sozi ebyo byonna nga mbimanya nga nsooka nennyikira mu mutima byannakuwaza guge mazima kuba nali sikisuubira n'okuzzaako emabega kati ebiseera we nakoleranga ekawe saagala kwogera kifo ebiseera bye nakoleranga eno nga ndi lubuto we nakola nga ndi lubuto buli we bampanga ssente kuba bansasulanga buli after 10 days nga buli we bampa nga nsooka kubira oyo omusajja kati nze nga nina mutima nti talina ssente kuba yaŋŋamba emirimu gye gyafaamu ne waneno we nalwalira yatuulako ewaka nga ndi lubuto awo n'asooka ndabiriramu nkaawo kati naŋŋamba emirimu gye gyambootaanamu kati nga muyita ne mugajanga olyeko obulungi nze nga simanyi Mr. Sozi nti omusajja mufumbo kati nze ebyo byonna mukwerekereza mbu omuyisa alyeko obulungi nga kumba abirya eri ewa mukyala we nze ntijja anaaye abasajja kakati ng'ebyo byonna mbitegeera kati nga
akubira maama we lumu kati ng'ali waka ewange awo n'atuwa n'ennaku ng'ewange asulayo ennaku 2 nga newooli omukyala asulayo ennaku 2 nembireka kati ate nandikoze ekyo olwedde nali siina kiddako. Kaakati nga lumu maama we akuba nga boogera bwe bamala okwogera nga mugampaako njogere naye we yampa essimu ne mumanya nti nno taata gundi alina omukazi ne mutaŋŋamba kyokka ne mubeera basanyufu nange ne baŋŋamba twandigambye eki nga bbaawo talina kye yaggambye konsekaale nembivaako munange nembeerawo. Nzikiriza nkwanjulira ekifo kyaffe ekipya Aisha Furniture Mart ekibuye opposite Prayer Palace nga wakava ku poliisi. Bw'otuuka ku roundabout ekibuye kwata ekidde Makindye oluva ku poliisi bw'oti obeera oli ku kizimbe ekya Aisha Furniture Mart. Omwaliro ogusooka, omwaliro ogwokubiri, omwaliro ogwokusatu yenna furniture. Yitawo kokoleka tuwa lambulako bulambuzi tunuulira furniture amanye bbeeyi ey'enjawulo weteeketeeke kola payment plan ogenda kusasulira bbanga ki teekayo akasenteko oyagala ntebe za famire oteekateeka mikolo oyagala furniture w'omulembe gw'otwala ku buko n'oli eswaga obisanga ku Aisha Furniture Mart wali eri ekibuye so nga ate ekipya kijja tegeka akasente ekipya kijja alina kyagenda okulangirira omwangu yatte enswa ku Aisha Furniture Mart namba ogiraba ku screen eriemu yokka mukubireko akwereza ebifaananyi ronda furniture obeere ng'otwala ekibajje kyo. Kati ng'olunaku lukya kati omukyala yali alina bizinesi gy'akoze kati nga bizinesi eyo eri mu kitundu kye kimu n'omusajja mwakolera kati nze ng'ate nze gye yampangisiriza ennyumba nga waliwo ko distance like nga wa transport ekyo kitundu kye twali tubeeramu tewaliyo taxi nga mukozesa boda buli wamu piki kati nga mpangise manya nga ngendayo eyo mu ekyo ekifo ne mukwano gwange oyo best friend wange kati we twagendayo nga tunoonya oyo taata w'omwana kati ng'ono best friend wange already yali amanyi oli omukyala waakolera kati nga ngamba jangu tugendeyo okutuukayo Mr. Sozi omukyala gwe mulundi ogwasooka okumulabako Mr. Sozi ng'omukazi mukulu nga kumpi abulako katini kwenkana maama wa mulenzi nga mukazi mukulu mukazi munene bannange natya nga sikirabangako ne ngamba omusajja ono omukazi mu bakazi bonna kati nze we nawulira nti no omukazi bamwogerako nze nga mmanyi kale sayizi zaffe mujjukire omwami oyo twagenda okwefuna like okwemiitinga nalina 20 years nga ye alina 24 kaakati already nagenda omusanga it was 2021 ng'alina oyo omukyala naye Mr. Sozi ng'omukazi mukulu tebereza ng'alina abaana to the extent yalina abaana 2 naye ng'omukyala mukulu to the extent nti waba agulira mutabani we omukulu empale apimira ku kaŋŋambe ku bbaawe era yali bbaawe ng'apimira ku bbaawe ng'empale etuuka mutabani we etuuka bbaawe kyokka nga sigamba mbu alina ssente mbu awa omusajja ssente mpozi nga yali azimuwa mu ntandikwa nze nga siziraba naye nga banaye nali so surprised ate nembeera disappointed kati weyajja ewaka nti jjukira yali yatuwa ebiyungu ng'eri asulayo nnaku 2 nemubuuza oyo omukazi tomutyamu bakyala bonna walondayo oyo n'asirika kati n'ennyumba kati we nayomba naŋŋamba nti otandise ekikulu oyomba nnyo mbonze naŋŋamba tompa mirembe nze oli omukadde wange ampa emirembe n'ensirika kati ekyo nakyo nenkitegeera Mr. Sozi akamanyiro ne katandika n'omukyala awo jjukira ndabye physically
alabye wenfaanana kuba nze nali ndi muto nali muto akaseera kale nali siri muto nti naye nga ndi muto ku ye kati nga lifestyles zange si zeebize ennyambala yange si yeeyiye omukazi n'atuuka n'akyusa ne dressing style nze nali nyambala nnyo empale like nga njagala nnyo travelingira mu mpale nga saagala kulinnya boda nga ndi mu dress oba skirt kati nga nyambala empale omukazi n'atandika naye okwambala empale like ng'ateekawo competition ye ey'ekyana ekito naye nga nze nno gwa competinga naye nina just reasons zange kati nze nga newaka gye nakulira nga siina kintu kimbazaringa mbu kinteeke pressure like ng'ebyo ebintu bya competition mbu siina kino tolina kino ebyo nedda nga mmatira n'ekyennina kati nina naye abasajja bazibu kaakati awo byonna ng'atuwadde ebiyungo n'asulayo 2 eri nnaku 2 n'ekituuka ekiseera ng'omukyala munnaye yatutegeerera nga yategeerera omusajja engeri gye tulya ogulira ku mwana engoye oyinza okungulira ku ngoye era mu kaseera ako ekyo mu ekyo ekifo twamalayo omwaka mulamba mwogwo omwaka mulamba omwami yanguliramu engoye 2 ng'ate takuwa ssente mbuno oba akuwa ssente obeere nazo wabula ng'akuteresa n'agamba zigenda kukola kino wamala n'azikima nga tolabye kyamaanyi kikoze wuwo kati nga simanyi biki byazikozesa kati ng'atuuka ng'atereka ssente nga buli nga mugamba naye ssente zino ziweze oba oguleyo okwaka poloti ng'agamba tontegeerera ku ssente zange kati ng'ezazitereka manya ng'azikima ng'azitwala tomanya biki byezikoze kati ekyavaamu nga tubeerawo bwe tutyo kati nga oba oyagala okubaako nga sikola bwe nava eno nga nkola ne bizinesi like ebintu nembisengula kuba nalina fridge nalina line za mobile money kati nga nsuubira bwe natuuka eri munaaye ananfunira kuki bwe natuuka eri negayirira omusajja kyokka nga ssente azirina naye nga buli kimu omwegayirira nemwegayirira nfunire ekifo wensobola okukolera n'agaana nembivaako n'omwegayirira kale nga buli kimu kyakwegayirira Mr. Sozi naye nga ssente azirina kyokka nga nno olumu azinteresa n'ate nga nze nga sisobola zitoola nga tazimpadde simanyi lwaki obusiru nali musiru kuba kati mbyevuma n'obyevuma kati nekituuka ng'omukyala olaba ng'otuuka n'ogamba omusajja mpa ku ssente ngule kino ne bwe buba buntu bwa munda kuba natuuka nga siyinaamu wadde ng'olina okubusaba nga naye agamba mukazi we nti oli ayagala kugula kino naye nga ŋŋamba ye kati ng'oba oli awo ng'akuleetedde ebintu ng'akugamba si yabiguzi bannange ng'owulira oswala kati ekyavaamu nga tusevinze ssente eziwera ng'olwo mwesibeko agula epoloti agaanye kyokka ng'olaba receipts z'ebintu ebitanda TV kati ne mugamba obutimba nga bagula obutimba bw'ebbeeyi $27,000 ne mugamba naye zino ssente ezooyonoona omwana akula agenda atuuka osoma agenda atandika osoma nga toyinaawo kintu oyo omukazi gw'okolererayo abaana be bakulu ate yabategekera kuba omukazi yalina okuzimba yazimba naye ng'ate wano we babeera musajja yarentingawo era nga yasasulawo mu bufunze ng'atusasulira ennyumba abantu babiri simanyi n'oyo omukazi simanyi ki kye yali amwagalako kati ne mugamba oli gw'oliko yazimba gw'ogenda oba opulaninga kunsuulawo ogenda obeere ne mukazi wo eri gye mwazimba nga ŋŋamba ekikulu oyomba nnyo zomalako emirembe nga buli wengezaako mugamba nti nno tubeeko kye tukola nga bw'atyo bwanziramu nti nnyomba nnyo nga bw'atyo bwanziramu kaakati
nembivaako. Kati bwe nabivaako omusajja n'abireka naye nemwegayirira agula ku bintu gula ku kitanda. Kati kye nakola ne ntandika ng'okwesondera ssente zange nenziramu olwo eby'omubuto nensonda nga ngula ebintu bye mba njagala okubisa ewaka, nengula bwentyo. Ebbanga ne liyita kuba eyo twamalayo ng'omwaka gumu n'emyezi egigwamu. Kati ekyavaamu nenfuna omulimu ebiri eri ebyokukola mbu banfunire ekifo nembivaako. Kyavaamu nenfuna omulimu nentandika okukola naye saakolayo bbanga. Kaakati nno Mr. Sozi era ow'omuzeegu yatuyina abawala babiri, abakazi babiri, omukulu nange omuto, naye ng'era ayenda. Ng'okwata n'obumesegi kyokka ng'asindikira abakazi ssente naye nga nze tampayo yadde n'ekikumi. Nettuuka ekiseera nga tubeera ffenna naye nga ne Vanilla tulinga ababeera mugandawo ne mugandawo. Nettuuka ekiseera nga ne wetugezaako nga ye munaagezaako nti oba mugende mu kusinza nga Vanilla we takola. Simanyi ate oba ekyo kyali kiva kinaatuuka ekiseera nga takola. Simanyi oba yakunze nze kuba ne kuli omukazi simanyi awo. Ebyo nembyesonyiwa. Kati ekirungi nalina omwana nga ngumira ku kaana kange, nkagala nnyo kawala kange nga kengumirako. Kati ekiseera nekituuka nga buli kimu kye mugamba akiganye. Kati ne mugamba naye ofunye ssente okimanyi osobola okugenda ebweru. Bwe namugamba kukyogenda ebweru yanziramu n'angamba ndowooza owulire omutima mbunze njagala ekindi mu mutima mbu at least agende ebweru ffenna tumufiirwe, ffenna tusigalirewo, naye nga nze si kyekyandi mu birowoozo. Naye nkyesonyiwa saakizaako mukono. Ekyo kye yaŋŋamba era kyannuma. Kaakati ebigambo ne bitandika mu famire ye nga nze nga nno maama we kennyini yabyogera. Kati mujjukirawo nze mwaka akaseera nga sinnabatandika kukola nga sirina ssente, kati nga bandabanga alya ssente oba za mutabani waabwe kyokka nga nange tampa wadde n'ekikumi. Ng'era kuzemmereza ekirungi yandekeranga ez'emmere, ng'ez'emmere zandekera kwenseevinga. Oluusi nga ngenda mu kukola ne best friend wange, oluusi n'ofunayooko bwe zityo nga ntetenkanya. Kati bo abafamire nga balowooza mbu ssente za mutabani waabwe nze nzirya. Naye nga n'ebbanga lye twamala kuva 2020 paka 2025 teyangulirako yadde ngambe ki omusajja essimu yakeebe mapeesa. Era essimu zange zonna ze nakwata nze nazeeguliranga. Ne best friend wange oyo yampaayooko essimu. Naye nga ye ng'omusajja nga essimu yo ne weefanga ojja bbeererawo paka woonaayiiya. Ne brother wange awo yanzirako. Bwe nzirako naye yangulirako essimu naye saakwata ku ssimu ya taata wa mwana. Nga kati bwe yaŋŋamba mbu at least ngamba ffenna tumufiirwe ne mbijjamu amaanyi ne mmuleka. N'atuuka ekiseera n'aŋŋamba lekeraawo okujja wano eno ku mulimu. Wabeerawo ebintu bya munno, mbu wabeerawo ebintu by'oyo omukyala. Kati ng'alinga agamba mbu nja muloga. Kati lumu twali ku mulimu gwe enkuba n'etonnya ng'ate nina omwana ne mugamba kati tusule wano sobola tambuza mwana mu nkuba. N'aŋŋamba tosobola sula eno waliyo ebintu bya munno, nga simugamba nawaka nga mugamba ku mulimu awo kuba waaliwo lumu wosobola osula. N'aŋŋamba tosobola sulawo waliwo ebintu bya munno. Nze okay. Ne tulinnya ppiki ne tugenda ewaka mu nkuba n'omwana nga tasaasidde mwana n'etukuba. Kati we twatuuka ewaka ne mukubira. Kati nasamukubira kumunenya mbu nno kinamukubira mugamba tutuuse. Olwakwata essimu oba yali amanyi ngenda munenya yayomba buyombi ndowooza yafiiringamu nko guilty.
yayomba buyombi. Kati mu kuyomba nze neezijjako essimu. Kati ng'ebbanga litambula nga tuli mu mbeera bw'etyo ne bituuka ne bintama ate ng'olwedde era ng'akyayenda ng'omukwata n'obumesegi ne bituuka ne bintama. Kati waliwo incidence emu nga ngwa ku ssimu ye ng'essimu mulimu omukazi. Kati era omukazi simanyi Mr. Sozi tukwata essimu z'abasajja ng'ekigendererwa si kugenda kebera mu ssimu, naye osobola olaba ekintu ekikuleetera okebera essimu eyo. Kati nze nali nkutte essimu ye nga ngenda kwesindikira bifaananyi bya mwana, kuba nali nkyusizza essimu nga ngenda kwesindikira bifaananyi bya mwana wange nga muto eby'obubebi. Ngenda okulaba akameseji waggulu kazze mu WhatsApp. Kati nga tekimpaliriza genda mu WhatsApp Mr. Sozi okulaba nga mulimu abakazi abakulu abalala 2. Kyokka nga n'oli mukulu kati ayina nze, ayinayo omulala yali mu tawuni, kati ffe nga tuli eno. Kati oba abo 2 abakulu bo simanyi gye baali babeera. Ne ŋŋamba bannange kiki kino kye tuliko mu ggwanga Uganda? Ne mmubuuza, we namubuuza n'anziramu n'aŋŋamba wootalekerawo okebera ssimu yange lw'amanyi yadde okulaga mbu nno oba kimulumye oba ki. Ne nkoowa ne mugamba mu mirembe oba gwe togenda bweru kale nze mpa ssente ŋŋende ebweru. N'aŋŋamba tolina gy'olaga. Kumbe nze mu mutima nkoze ekinsazeewo nga nkooye ebyo ebintu bye byankola. Excuse me. Kati bwe namala bwe yazinnyima ssente kati ne wayitawo nensooka nembireka kuba nange nali siinawo. We naafunira omulimu nenkola nensooka nensevingayo ku ssente. Kati lumu twali tutambula n'aŋŋamba olaba eyo bizinesi si gy'ayagala bwetu, kubanga olaba omutima gwe guliko oli omukyala nga nze ne w'omugamba nkolera kano nga takkiriza, nga n'omukyala ne waakola ensobi nga takkiriza, nga buli kimu akiteeka ku nze. Kati famire ye neetuuka ekiseera nga mu baganda abamu bakiwakanya ekya muganda waabwe okwagala oyo omukyala omukulu, abamu nga bamuwagira. Kati nga maama we amuwagira ne batandika okwerumaŋŋana like ne batandika okicomplainingako. Nendaba nga ate ndeese obuvuyo. Kati ate maama we laba waagamba mbu nze nazaala buzaazi mwana naye simuwa mirembe. N'agamba abaana be mukkirize nti oyo ddi yazaala buzaazi mwana naye oli ye mukyala omukulu gwe baasooka okutulaga. Naye Mr. Sozi ngo nze neewuunya ne maama we oyo omulenzi n'owagira mutabani wo ayagala abakazi abakulu abakwenkana. Kyanneewuunyisa kale. Kaakati ng'abagamba oli ye mukyala yamuwa emirembe. Kati baabyogera mu gurupu call like ebya family, naye nga nze best friend wange tasobola sirika. Era we najja yabarekodinga bulungi n'abinteerako. N'aŋŋamba omanyi lwaki narekodinzeeko ebintu? Oli muganda wange naye weenoonye weefeeko nga ggwe omuntu. Togenda kumala biseera n'oyo omusajja musirusiru. Kati we yakiŋŋamba ekyo, awo ate nengattamu ne bali eri abakazi abalala abakulu nga nno bonna maama famire y'omulenzi ebamanyi ng'era yabakkiriza nga buli gwafuna amwanjulira famire ye ne kisimanyi lwaki baalinga bakikola bwe batyo. Kuba baali kubanga nze sikiwa nti bazadde bange basobola okikkiriza ekyo. Omuzadde n'okkiriza omwana we ayagala abakazi abakulu abakwenkana. Nze kyanneewuunyisa nga neevaamu n'obusungu, naye nakkakkana mu busungu ne nkwata obugoye bw'omwana wange. Kati awo we nasabira sisita we ajje abeereko n'omwana. Ne nkwata obugoye ne ntwala omwana ewa sisita we ne ŋŋenda ewaffe. Kati
saagenda mbuno oba nnobye, saagenda mbuno era oba nnobye, wabula nagenda nga ngenze bugenzi. Kati mu kugenda ate awo ne babeera confused nga bagamba oba nnobye oba sinobye, kati ate n'alaga nti atidde. Kati mu kutya bayirawo Mr. Sozi kansooke nkuzeeko emabega. Waliwo olunaku lumu we nali nkola kati ng'omwana mulekera oyo best friend wange ne ngenda ku mulimu naye nga nnyuka kiro ssaawa za 5 ey'omukaaga. Kati ne ngenda ne nkima omwana. Kati lumu omwana nali mu kkubo nga ntambula nzeka n'omwana wange kweza essaawa kubanga ezo ennaku zaali za kusulawo oli mukyala we. Kati ne mukubira essimu ye nga takwata. Ne nkubako yeeyo oyo mukyala we. Ne mugamba nsabako oyo kuba mukubira takwata. Omukyala yanziramu n'aŋŋamba nze yaŋŋambye agenda assula eyo era eno taliiyo. Nange ne mugamba nga nange yaŋŋambye agenda assula eyo eno taliiyo. N'aŋŋamba okukasa taliiyo. Mr. Sozi ng'omukyala ne ku kyalo okwo omwami ng'ayinako abakazi era ng'ayina ne gye yagenza okusula. Nagamba wensigala wano mbeera mu ssiru. Nga ngenda wakaawo nga ntandika passport yange nandigesitalinga passport nga ngitwala ku kampuni nali nzija eno nga ngenda Saudi era gyendi kati ngenda nkola training. Kati awo mweyo process ng'ate omusajja tanobaayo ewooli omukazi simanyi kikyabaawula go ge mazima kubanze saamugambako mbu olina okuvaayo simanyi kikyabaawula. Kati ng'anobayo oyo anobayo ng'ab'ewaka waabwe ate bankubira nga baŋŋamba taata w'omwana avuddeyo ewooli si ne mbagamba mwabitegedde mutya ne baŋŋamba mbu si yabakubidde essimu ng'akaaba nga n'agamba mbu ebyo byonna nze yabireese mbu era navudde. Ne bagamba naye yabireese gw'ogamba ye nga yavaayo dde eyo ko ye olaba era ye yabireese era ayina kye yakoze. Kati ye yalowooza mbu nze oba navuddeyo n'enzija n'endoga baawukane kumbe nze omukazi ndi mu byange ndi mu prosesi yange ngitandise. Ne baawukana bwe batyo simanyi oba baayawukanira ddala nze simanyi. Nembeera eno kati natandikawo okuneeguyaguyaako omusajja kuba nali sinobye mbu nnobedde ddala. Kati ne mukubirako ku process eyo brother wange ani gwenzirako kale kuninga gwenzirako nga we nabannyonnyodde yampaako ko ssente then nange nennyongererezaako ezange. Kati mu makati ga process nakubira tata w'omwana nansindikirayo $30,000 awo yampa ssente ezo $30,000 nali ngenda ku medical nga process eyitamu nga nzija ku kyeyo. Mr. Sozi nali naakajja ku kyeyo nga ndi mu weeks nga ndi mu nnaku oba wiiki emu nga n'ennaku 3 Mr. Sozi ng'omukyala afa mukyala si ng'afa from nowhere kuba yafiira ku mulimu yagwa bugwi yagwa n'afa. Kati mu kufa abantu nga tebagamba mbu nze nassa omukazi era ku kyalo ekyo bamanyi natta mujja bisesa n'okusesa kubanga nze n'abeewaabwe bonna kuba tewali yamanya nti n'omukyala yennyini teyamanya nti ngenze bweru. N'abeewaabwe bonna era baakubira best friend wange ne bamugamba ekyasemu omwana waffe tukimanyi omwana waffe teyeefiiridde ate naawe tukimanyi okimanyi omumanyi bulungi eyamusse kwegamba buli omu ng'abagamba nze nassemu gyange naye nga nze gwe bagamba simanyi wadde n'ebbombo. Mr. Sozi owulira abasajja be batusuula mu mbi kati teeberezaamu singa omukyalo oyo yafa nga nkyaliyo eyo ogenda ku kyalo ekyo kuba baali bakolera ku kyalo kyekimu nga buli omu akimanyi mbu nno bafumbo
ogendayo buli omu ng'agamba okuyo nagamba Mukama kitalo omukyala yafudde naye neebaza Mukama nti nali nvuddeyo. Kati naye nga bamuziika nga tewali munnange famire ya musajja tewali bagenda kuziika kabebbaawe. Kati ebyembi bisekerwa tewali yagenda ziika era bwe batubambye omukyala nga bamuziika nga biggwa. Mr. Sozi baaziika omukyala ne wayitawo nga wiiki we yali akolera ne baleetamu omukozi. Kati omukozi omusajja n'amukwana. Kati mu kumukwana nga yaleeta oli omukyala gwe yagendako wali tumale tugambe tumale twekubire n'ono nga twebuuza yasuzeewa nti yasuze omukyala gwe yali agenza osusula naye. Kati ebyo best friend wange yabiŋŋamba kubanza already nali ku kyeyo yaŋŋamba gwe nno omanyi bbaawo kyali eno kye yeekolako nze otyo nga abinnyumizayo byonna nti nno si yafudde mu kufa tewannayitawo yadde n'omwezi omukyala avunde kyokka yali mukazi we kuba baali era tebali shuba oba baayawukana bulungi oba tebaayawukana bya ddala. Kati ng'agamba ennyumba y'omukyala oyo we yali abeera abantu be bajja ne bajjamu ebintu ebimu si byonna naye ebisinga baabitwala. Kaakati ebyasigalamu munnange ng'eyo ennyumba bagiwa omukozi eyadda mu kifo ekyo ono we yafiira. Kati omukozi eyayingirawo era ne bamuwa eyo ennyumba mwabaasula. Mr. Sozi ng'omusajja taswala ng'ayagala oyo omukozi kyokka n'eri mu kitundu nange gye nali mbeera waaliwo era omulimu nga gy'ate gye yaleeta ono bwe yagendako ffenna amala atulimbe mbw asuze wa munne w'ebityo ng'amuteetwala eri. Kati ng'atuuka ekiseera nze we nali mbeera teyakyalizaayo muntu kuba yali atya best friend wange tweri kumpi nga tweriraanye. Kati ng'ebisumuluzo byange gwe nabirekera best friend wange. Kati ng'akwata ono muwala already we yali asulamu eyo ennyumba nga bagenda bakola ebyabwe. Kati ng'akwata ono ate n'ono omulala era ng'amutwalamu eyo ennyumba y'emu. Kati bonna eyo ennyumba ne baba nga bagimanyi. Mr. Sozi tebeesangayo olwo best friend wange yalumba. Tebeesangayo ng'olwedde bali ng'olwo naali waneno ku mulimu abeeri okumpi n'omwami bali mu kuba ttendo n'ono najja tebeekubye abawala tebeekubye bannayina ono yabinnyumiza olwedde nali navayo naye nawulira nga nswadde kyokka mu eyo process naye abasajja tebaswala ng'abakozi beeyo ono omuwala we yali akolera it was like yalinga company ng'abakozi b'omubwamu bonna bammanyi naye Mukama yanyamba nti saaliyo ne beekuba nga ennyumba gye balimu n'omukyala tannaweza mwezi mu ttaka bbaawe n'atatya kutwalamu mukazi era best friend wange yabimulangira nga yeerabidde nti muganda yina muganda ne mukazi we tannaweza mwezi mu ttaka oleesemu abakazi bali mu kwekuba kyokka okumanya abasajja bazibu nga nze ali eno ali mu kunnyombesa mbuno simuwa kitiibwa nti nga mugamba kati ozaako ki wandisonze ssente n'ojja kati nze mu kubyogera ebyo ng'ate ngamba mbu simuwa kitiibwa ndaba natuuka naye nga natuuka wa ku ssente fayini nali nkola ng'embeera kale nga sikyeguya nnyo kati naŋŋamba mbu ndaba natuuka. Mr. Sozi abasajja simanyi ki kye baagala kati n'atuuka n'agamba baganda be bonna nga we sikyamuwa kitiibwa mbu ndowooza abeera mu bakazi kati nga tamanyi nti nno n'eyo sitori y'abakazi be ngimanyi. Kati we yagamba mukulu we mukulu we nga nkubira kati mukunkubira nga naye ndumuwa nga mugamba okugamba mbu nno tasiba mu bakazi mugamba akuwe sitori
akunyumiza ate kubali abakazi abamulwanira kati ye omusajja yali takimanyi nti nno mbimanyi kuba saali mugamba ebigambo ate ne bimukalira ku matama abasajja n'olwo ne luggwa kati ne tubivaako naye nze siremera ku kintu ne tubivaako bambi mukyala wattu oli yafa kati banene ate bano abakazi abalala ababiri abakulu bo simanyi kikyabatuukako simanyi oba akyabalina oba baayawukana mpoziko oli n'oli yennyini waliwo bwe yalina mu tawuni omulala naye simanyi oba baayawukana simanyi oba akyabalina simanyi kati ng'atuuka ekiseera ndowooza ng'eyo wamutama ng'ate kati tatandika naye kwagala kujja bweru before twali twayogerako nga namubuuza naye n'odya ebweru ssente z'oziteresa naŋŋamba era nfuna bweziteresa naye kyoba omanya gwe sobola kuteresa ssente zange konze era nkimanyi kati nga naye afuna ekinyegenyege ng'ayagala okujja ebweru namugamba kaale nkuwagira ojje nali sobola muteekako nnyo mbeera ku already namuyinamu omwana ng'era waanaabeera obubi kubanga kyo mu byonna yadde omwana teyamugulira bintu mu kuzaalibwa naye yaliwo wano mu kukula yali kale nga ye omwana we nga nze tanfaako naye ng'omwana we ng'amulabirira kaakati ne ŋŋamba ku lw'omwana kamukake kale kamusapooting era nga tukola process ye bulungi nga naye awo ng'atandise aneetondera ŋŋamba nsonyiwa atuddemu tukuza omwana waffe woolooloolo kati nange already nali saagala kuzaala baana nga nze kuzaala mwana omu wano omu wali nga ŋŋamba oba musonyiwe oba nga ndi awo Mr. Sozi Mukama nannyamba we nagwira ku platform era nebaza waliwo omuwala ku TikTok eyakwogera kwe kujja n'ensaakinga ku YouTube kaakati nga neegayirira kati nga sikkiriza sigaana nga ndi awo nga mugamba ekikulu tonfaako nga ntandika awo bwe batyo ngamba tofaayo bijja ttereera nsonyiwa nakyuse olwolo nga tukola process munnange ng'omusajja ajja ku kyeyo omusajja we yajja ku kyeyo Mr. Sozi kati yessaawa eno bye tulimu bye bino eyaŋŋamba mbu yakyuse bw'oba tomukubidde takuba bw'omukubira nga gamba ali bize akugamba ndikukola nga gwakubye bw'omugamba naye lwaki tonkubirako ng'akugamba n'emirundi gye nkukubira togisiima simanya tokola biki mbu sisiima kyokka nga nze mukubira ye tankubira kaakati namubuuza ozze ogenda kolera ssente mmeka nambuuza ssente zange ozaagaza ki nemugaa katuna planinga batya nemugaa nze zange zenfuna ng'ozimanyi nemugaa tuna planinga batya nga ssente zo sizimanyi naŋŋamba nze sikyayagala kulaga mukazi ssente bw'atyo we yaŋŋamba kaakati Mr. Sozi omutima nze gwatuuse ne guŋŋamba omusajja mwesonyiwe kubanga ki ekyamazima simanyi kikyaliko simanyi ye kikyalowooza ku mutima simanyi andaga talina pulaani nange ninga nze amwesibako kale buli kimu ekiki kyakukaka kati w'omubuuza ku ssaawa eno omwana wange yatandika okusoma nze muweerera nze nsasula fiizi z'omwana we nsapootinga gye namuleka ye omusajja ye Eva bagamba talina ssente yali e Uganda ne kano kankayisewo yali e Uganda kati ne musinga ngamba sina amusoko ntere nga muterako Mr. Sozi ssente zinamuterako omusajja bw'akyalumu n'azinnangira n'angamba nze mbeera sikusaba na kusente bwo era nja bukwata mbukuddize kyokka nga yabunsalanga abasajja beewunzika kaakati Mr. Sozi awo wenkuwe
simanyi nakumanya kati ngamba mutima oba muveeko omusajja kuba ndaba ekyamazima mu pulaani ze ndabika siriimu kuba temutuulakaawo muteese mbu nno tukole kino wabula gwe kyokola ate kuva dda nga kati kuva nga tubeera ffenna nga woba omugamba tugule kino nga takkiriza kuteekamu ssente wabula nga wenkisonda ate nze ne ŋŋamba ngenda kigula awo nga ajja kuwerekera akulondereko akuyamba akikuleetere nako akikuteereko ne mu nnyumba bulungi abeere nga ye yakiguze kati yeyembeera ye ayagala omugambe mbu nnawo ssente bwe ziti akugambe kola kino wabula ye okugamba mbu nnawo ssente bwe ziti tukoze tutya tekisoboka. Kati Mr. Sozi oyo omusajja gwoba olaba kiki antwala mu maaso kuba muleke kuba nze ekyamazima nze n'omusajja kati sina ondaba omwana nina nze ndaba sikyalina nekyenneegomba ku musajja naye ate nali saagala kuzungazunga mu basajja ogende n'onoopaate onootoobe okwebityo nali sibyagala nga njagala abaana bange mbazaale mutaata omu naye kirabika kigenda kunnema ku lw'embeera z'omusajja. Omusajja ono takuba tayomba nnyombo ayombe yono omuntu anyiiga n'akuviira naye nga bwe nasabanga mbu nneme funa omusajja atayomba naye mukwano akucunya psychologically nga tayogedde naye embeera ze zokka zikulaga ekyokukola. Kati Mr. Sozi nyamba kati nkole ntyawo omusajja mwesonyiwe manye nti nno ndi ku lwange muleka anaakyuka simanyi nakumanya naye nga byebyo Mr. Sozi tweyanziza nnyo tuweereza tweyanziza nnyo Mukama akuwa omukisa. Waliwo akagambo kootera okukozesa mbuno bwewasooba n'otomera eddebe nange kirabika nasooba ne ntomera eddebe kuba ku ngeri gye naganamu ng'abasajja mazima omusajja g'osoose ofuna n'ofuna nonsense nange ndabika nasooba ne ntomera eddebe. Tweyanziza nnyo Mr. Sozi byebyo. Story nga bw'ogiwulidde kiruma okulowooza nti obadde mukyala namba emu mu maka oba gw'obadde omukyala ali official n'ozuula nti gulekanga gwe yayingira n'okuyingirira amaka. Olumu tekyanguwa nnyo kukeera nti ogambe nti kankiveemu bw'ogeraageranya bye muba mukoze ebbanga ly'oba obadde n'omuntu oyo ozadde abaana oba ozadde omwana tekyanguwa n'ekiruma bw'ozuula nti abantu bano omuntu ono yali n'okumanya yakumanyi nga gwe tomumanyi. Kiruma baatwalanga omwana wo oba abaana ne bagamba babatutte wa ssenga n'okizuula nti babatutte wa mujjawo. Kiruma osigala weewuunya ekika ky'omusajja nabagamba nti okujooga ensanafu n'otuuka ne ku mutendera okw'okuzituulamu ziyinza obutakukkiriza kuzijooga n'okuzituulamu ozituulemu ziba zijja kuluma. Kakati bye bino omwana ow'obuwala alaba okujoogebwa bw'asisinkana omukazi n'ekibuzo kinyala okuleeta bw'asisinkanye omukazi bbaawe gw'ayagala oba ye munamba emu oba kyonna kye kiri naga nti omukazi omukulu ono amwagalako ki nensigala nga mbuuza ekibuuzo abakyala waliwo lw'ozuula nga bbaawo alina omuwala gw'ayagala n'ogamba abange mwami weebale kulonda. Njagala kukibuuza jangu otu experience yo kubanga abakazi abasinga buli mujja ogwozuula abambwa kaba kakazi luba lukazi kiba kikazi kisiru kibi kirogo kyonna kibe ebiberebeere kyekirina ebiiso agagulu agagere. Njagala kubuuza ekibuuzo waliwo omuntu alina story
ng'ogamba nti sozi mmonze enzuuno. Omusajja yakwana omukazi n'empanika neŋŋamba mwami wange oyina choice, mwami wange okoze selection, mwami wange okoze replacement, eyo sigizzaako ngalo, you're good to go. Bannange empanise ddala ng'okyogera ng'okkiriza nti owanguddwa. Njagala kubuuza, bw'akugattako omuto ng'oli mukazi ng'omuyita mulya buto, bw'akugattako akusinga ng'ogamba atutte mukadde, bw'akugattako mbwenkana emyaka akugasseeko malaaya. Njagala kubuuza ekibuuzo, omwami wo yali alonze omuwala gwakuzzaako oba omukazi gwakuzzaako n'okkiriza, nga ne bw'oba ogamba bakazi banno ng'obagamba abaagalwa ndi ku ntujjo era munsabire busabizi, kubanga ono omukazi gwe yafunye amakasisigazza nti mukazi munnaffe kiki. Bannange omusajja yalonze omukazi natutta omutawaana okunoonyereza ku famire y'omukazi. Bannange nga balina empisa, ate ewaffe tuli kipapula. Njagala omusisinkana nti owaayi omukazi gwe maama nnyabo omukazi mulungi ati kati omukazi oyo nagenze ne munoonyerezaako ne neefuula mulamu we. Lutuwe maada. Nasisinkanye omwana ow'obuwala nga muntu mulamu. Omwana omuwala bwampeereza kasente, omwana ow'obuwala oli bannanga alina empisa, omwana ow'obuwala oli bannanga alina okwagala, omwana ow'obuwala oli bannange muyonjo. Omwana ow'obuwala yasoma, namubuuziza ebimukwatako bannange ng'omusajja wange tasobola kusigala. Era omusajja namuwadde, njagala aveeyo ajja atugambe tumusisinkane. Nze ndaba buli mukazi kummwe abambwa ebeera malaaya, abeera family destroyer. Jangu otubulire, jangu otunyumize, ogambe nti wakkiriza. Bwakugattako ow'ebweru abakadaama. Mu bakazi bonna n'agenda alonda n'angattako kadaama. Ne bw'aba ng'otegedde nti omukazi gwe bakugattako wa America, wa Canada, wa Sweden, wa Germany, akina Netherlands, Italy, era ogiyita malaaya kadaama. Yangaseeko kadaama. Kati ffe abanoleka nga totusiigidde kifaananyi. Kadaama wa Buwarabu, wa Take, wa Dubai, kubanga n'obwakadaama mulimu ate ogugaba ssente ezisinza abasomesa ezisinza abasawo wano ekyaddondo. Mbu kadaama gwayagala. Zijje zindye maama sebo yangaseeko kadaama. Ffe tunoonyereza ne tuzulondega omwana kituufu akola mu Buwarabu, naye omulimu gwe guno ate ne mu bwakadaama bamusasula na milioni ze 3 ate kugamba afuna ne ka vacation buli mwaka. Sebo ono tabyogedde. Nkugambye ne bw'oba omugasseeko nkulinza otuwa emboozi eyo. Lukazi simamulya bwenkiremeddeku oba lukazi kino lukazi kirulyangaseeko. Luna lwakunjubuka ekyeyo kyalukuulako amaliba. Ayi bannange bwe bakugattako omusomesa lumukomba nnoni luna luwunya ennoni nti kate gwe bamugasseeko omusawo. Muyangaseeko lusawo kino lusawo lunansi lumidwife ne bw'aba dokita lusawo abalusa. Lugudde ku ssozi olukazi lukadde. Yangaseeko olukazi olukadde. Kakati mumutwala omutawaana ne munoonyereza nkatulabe omukazi omukadde. Ne mamona omukadde ng'anyirira okusinga ono omuto. Ameyo tuveeyo tudde ku mulamu ogw'emboozi. Kakati bwe mba nsamarayizinga emboozi eno, amazima amatuufu gali nti era bw'ogamba nti omulamwa newankubadde wuno yajja ku kyeyo bw'ogattagatta onoonya omulamwa nga togulaba. Awo we ŋŋambira abantu nti nze bw'ogamba nti omulamwa togulaba olina ky'oyita omulamwa, era oteekawo n'ogamba nti sozimmo kye bayita omusajja ow'omulamwa abeera bw'ati, akola bw'ati. Nze bw'ovaayo n'ogamba nti omusajja talina mulamwa, si nze nkola omulamwa gwo, si nze nkuwa omulamwa. Naye osobola okwogera ne gamba nti ky'oyisa omulamwa si mulamwa.
gwe byomejalinzeemu biri maine ekyo nsobola okukuyamba n'ekikugamba naye nga amazima amatuufu bwe tubiwulira tubigattagatta nga tusigala tugamba nti ekituufu kiri nti okizudde kitewali mulamu kakati okkiriza okulimbibwa naye ate era yiga ensobi zino oba okusalawo kubi kwe twasala bad choice ze twakola mu relationship eddako tuyinza kukola tutya tuyinza kweyisa tutya ezo zisigala nsonga nkulu oyinza okukola ensobi mu relationship eno n'olabikanga ategedde n'olabikanga ayize okuyigako tukulabira mu relationship eddako nti ate ogenze musenga vuddemu nga zzeemu ono ng'ayawukana kitono ne gy'ova ate tusobola tugamba mama nti oba atuuli yali kalekaleko ono nga mubi nnyo ate bwe wava mu kalaayi kati wagwira ddala mu kyoto mwennyini ebyo bye ŋŋamba abaana ab'obuwala ogenda n'ogamba abazadde bo n'obasigira ekifaananyi ekyokuba nti omusajja mubi nnyo ne tusigala nga tugamba nti kituufu gw'oyogedde naye era guwamulaga twalowooza nti weekenneenye omuntu twakubuuza nti omuntu omwekenneenyeza nga tulaba okyamuse nga tulaba opapa nga tulaba kiki wasiwasi kiki oba lwakuba ofunye olubuto lwaki tosooka n'ozaala n'osooka ova ku byobufumbo onoobisobola ng'olaga obitegedde kati gw'omu n'otuleetera version endala ngenga nti bannange mama natomera ne tutambula naawe tuba tuli awo ng'ozookaalakaala n'omulala nga tukugamba nti naye owaayi obuufu bwe bumu bwe wajjiramu ne kwoli ndaba bwe bumu kwono enjawulo eri waffe nga tetugiraba nti maama bannange mbabuulira nze ono omusajja era nga tugamba nti naye byoyogera byewayogera ne kwoli ate n'obubonero bwe tukulaga bwe twakulaga ne kwoli ne biwunzika nga tubadde batuufu nga gwe wali omukyamu wali obiraba bulala wabiraba mu black and white kubanga wali mulaavu nga tokyabitegeera nti otyo olabye omulama gwe nkutwalamu bw'obanga olaba nti wano tewakola njagala nnyimirire naawe nkugambe nti kituufu nga bwe mbiwulidde nange sobola bbeera na muntu bw'atyo naye awaddako wenkutunuuliza ogenda kubeera singo ogenda kubeera ani nti tuggyewo ebyokuyiga wano tusige ekifaananyi eky'obulamu bwe twandyagadde okuba nabwo bwe tumala okumusiiga tutambule ng'eyo ye ggoolo abajja tubatunuulire batuteebya mu ggoolo balina omulamwa kubanga gye twava tewaali mulamwa wano omulamwa guliwa osanga omuwala omugamba nti nkubuulire nze mpuya stories wano omwana ow'obuwala y'omu n'addamu n'ajja gy'oli ng'akwanjulira omulala gwe yafunye ng'omugamba nti okuggyako okukyamuka obukyamusi naye ng'ono mubi nnyo ng'atandika butandisi ono ng'ate kati gwe omuteekamu ono nga gwe wekka gwe omwagala ye takwagala oli nno gwewayokana ne gwanyumiza ate yali akwagalamu akatonotono ono talinaawo yadde ono mubi nnyo ate wano wo tewali seefu yadde oba onfuna n'olwekyo nkwagaliza kisinga nkwagaliza mirembe tuyige tuleme kudda mu bintu bye bimu tojja kusanga atuukiridde neegeraageranya ng'osinziira ku gye wava w'oli ne woyagala okugenda oyo gw'onooba ofunye kakasa nti akutwala eri awali akalembereza akutwala eri awatali kwejjusa akutwala eri ewajja okusoomooza naye nga tugamba nti kense tusoomooze k'obulamu butusoomooze n'ono kubanga ali kale ekyo kyokka kyenkwagaliza nsaba emirembe gya Katonda gikubeere nange gyembeere leero ne bulijjo mu linnya erya Yesu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Webale nnyo ku watching darling. Thank you so much for watching darling. I love you darling. I love you darling. Nze Becky Sozi owa Remo Beauty and Wellness Parlour Eseta. Mubimu ku bye tukola mwe muli body massage therapy, facial treatments, counseling services. Gw'omwana w'omuwala ovaamu akaswa akabi, gife ebbaawo waffe abakyala, obundula amazzi amakyafu, wazibikira enseke, bw'onookosa gife ebbaawo ono gw'ojja otuweera obujulirwa. Tulina kofi ono alimu ebirungo 6 mu kintu kimu. Gano Dama Coffee 6-in-1. Mulungi eri abalwadde ba sukaali, mulungi eri abalina obubonero bwa kansa, mulungi nnyo eri gwe akakalu kano okuyita mu lunaku. Mu health wellness treatments tulina reflexology sandals, nungi eri abazimba ebigere,
bw'olinnya wansi owulira nga afumitibwa mu bigere. Zirelaxinga muscles zo okufumitibwa kuno ne kuggwaawo. Ziyamba omubiri gwo okutambuza omusaayi. Ziyamba ku bwongo obwo n'embeera yo eya bulijjo. Buli peesa ly'olaba ku ssande eno lirina ekitundu ky'omubiri gwo kwe lituuka buli lw'ojambala. Olwo obujjanjabi ne bukolebwa ku mubiri gwo. Osobola okugigula n'ojambala mu ofiisi yo, awaka, osobola okugyegulira nga ggwe, ogigulira mukaddewo oba jjajja kuba ate abo bagyetaaga nnyo. Okumanya ebisingawo ku bino byonna, kolagana ne Remo Beauty and Wellness Parlour e Seeta. Ku nnamba ezo eziri ku screen yo for direct calls and WhatsApp.